Zoom Studios 256. Ngezeko nkunyigira olabe. Ngezeko nkunyigira bunyigizo olabe. Ondabe onasigaza emirembe gwe. Tulabe otabeere wenna ng'omusokolemu ebyenda. Buli ssaawa obeera weesuula eri nga kaana kambaata. Lwaki todda mu mbeera zonna Kafeero? Nakafeero njagala obeere mwegendereza kubanga kitawo n'ageza kizuula. Bannange ojja kumpulira ate ojja kundaba. Nze nkubuulidde. Beera mwegendereza nnyo wabula ojja kummendegera ate kajja kujjuutuka. Beera mwegendereza mu bintu byo. Hello. Hello. Niba nayo siibye otya eyo? Naffe gye tuli. Nesebo. Balungi tebalina ttabbu mpozzi mmwe eyo. Naye bannaye ng'obadde obuze bbanga ddene. Okay. Kaakati kampite mu bufunze ensonga nno enkubizza essimu. Mbadde njagala kunnyonnyolamu. Mutabani wange ono atuusizza okuwasa ate bwe natunudde tunuddemu ne ndaba nga famire gy'ayinza okuwasaamu omukyala. Nga ye famire yo. Munnaye kubanga ndatunuddemu nga ndaba bbanga lye mbalabidde eribadde ddene naye ng'ate olaba famire yo nnungi asobola okuwasaamu omukyala. Ne nsalawo ne ŋŋamba nja kukubirako twogere. Mukaawo tewali buzibu kale. Kale katujja kufunayo olunaku ndowooza nzije tusobole okwogeramukko tulabe ekiddako. Ssebo. Nja sooka nzije nzekka. Tusooke twogeremu oluvannyuma tulabe ekiddako. Kale munnaye. Kale. Mbadde saakunzikiriza nfumemukko nina omuntu ngenda okusisinkana. Ogenda sisinkana ani? Muwala maama amufunidde ow'okuwasa gwemanya ogenda okulaba. Okuwasa? Iye. Omuwala abeerawo? Omuwala abeera ku kino ekyo kyaffe kyennyini ky'amannyole. Naye bannange, oba kiki mwe kye mwagala okuleeta mu nju yange omwo? Kuno ku kyalo ky'amannyole tikuli muwala tukana na mutindo gw'osobola okuwasa n'omuleeta mu nju yange. Taata, ate lwaki? Abawala ba ku kyalo ky'amannyole bonna balwadde. Balwadde? Balwadde baaki? Balwadde ba nziku. Enziku? Bannaye nga kyewuunyisa. Ologero kyewuunya. Naye taata, gwe wategeera otya nti abawala ba ku kino ekyalo kyonna balwadde? Banziku. Nyina mukwano gwange musawo akola mu ddwaliro lya gavumenti eri ekyamanyoli ye yaŋŋamba. Nze mbadde mmanyi nti abasawo baba balayira nga babatikira obusawo. Ebintu ebimu ku bye balayira, balayira okukuuma ebyama by'abalwadde baabwe. Kale kijja kitya nga oyo omusawo yabikugamba? Kituufu, abasawo balayira okukuuma ebyama by'abalwadde baabwe. Naye ono yaŋŋamba nga nnumirirwa bwe yazuula nti buli muwala gwe batwala mu ddwaliro okukebera bamusanga mulwadde wa nziku. Kati nanumirirwa nga mukwano gwange n'agamba nno munange Matovu, abawala ba kuno balwadde ba nziku. Wandirese abaana bo ne tubakebera bwe tubasanga nga balina enziku nabo nga tubajjanjabe nga bukyali. So bw'atyo bwe yaŋŋamba, naye yali takola lugambo ku balwadde be. Kati taata nkoze ntya okufuna omuwala ow'okuwasa? Kijja kukwetaagisa okugumiikirizaamu. Nkunoonyeza omuwala mpola mpola ku kyalo ekirala eri emitala. Naye kuno ku kyalo kya Mannyoli, tikuli muwala gogenda kumuwasa. Mpozi ng'oyagala naawe olwo bakusiiga enziku. Omanye essanyu lye mpulira? Essanyu lyaki? Kiki? Omwana affe agenda kufumbirwa. Kye nasabirira edda. Agenda kufumbirwa ani? Agenda kufumbirwa Nsamba, mutabani wa Matovu. Naye bannange, abantu lwaki temujjukira? Ate Matovu yali atukoze eki? Kwegamba ku kyalo kuno kyamanyoli ogenza okutunula ku kyalo kwonna n'emirirwano ng'omwana alina kufumbirwa mutabani wa Matovu. Aliko ki? Wabula abantu mwerabira Matovu kye yatukolera ng'oli mu kkomera, osazeewo okumusasulamu ebyo. Ate yakola bibi. Yatukolera ebirungi n'akubeererawo mu buli kimu ne tufuuka baluganda. Kati gwe ate gwolonzeeyo okuwa mutabani we omwana waffe. Ate ekyo kiriko ki? Twafuuka baluganda nga family friends. Nekitegeeza si kugamba nti nno tulina DNA emu. Kafeero weetereera. Kati njagala omanye kino, abaana bo bafuuka baluganda bati. Era omwana oli, omwana weri ampita maama, owange ayita oli maama. Kati kiki? Naye kati ggwe ebintu obiraba otya? Simanyi nange engeri gy'obirabamu nze. Naye kaakati nze kankubuulire, nze omwana owange agenda kufumbirwa. Tojja kuyingirira mu nteekateeka za mikisa gye. Bwe mba nga nze kitaawe w'omwana owange agenda kufumbirwa. Naye naawe kali kalenzire, nze omwana ajja kufuna omusajja. Kaliko ki? Abaana bafuuka nga baluganda. Bwe mba nga nze kitaawe w'omwana agenda kumufumbirwa. Ekyo tokiremerako, okugambe tagenda mufumbirwa. Kati gwe olowooza abazadde baffe be baatukaka twewase? Kati gwe lwaki oyingirira eby'okufumbirwa kw'omwana? Gwe olaba abazadde baffe be baatukaka twewase? Gwe olowooza waliwo omwana amukaka? Bagambye nti ye tamwagala. Kati gwe lwaki oyingira mu Kati nkubuulidde. Omwana owange tajja kufumbirwayo. Tajja kufumbirwayo. Nze nkubuulidde. Kati awo. Genda mu maaso ne pulaani yo naye. Bwe mba nga nze kitaawe. Gwe nno lemerako nze okugambe owange tajja mufumbirwa, tajja muwasaayo. Oba aliko ki? Naye bannaye abakazi, abakazi. Sitegeerera ddala obwongo bw'abakazi Katonda yabukola atya ddala. Maama, osobola okkiriza nti taata aŋŋaanye okuwasa omuwala alina ku kino ekyalo kya Mannyoli? Atya? Agambye nti abawala ku kino ekyalo bonna balwadde ba nziku. Enziku? Naye bannange Matovu, Matovu. Omusajja oyo. Kaakati Matovu atali musawo, ye yategeera atya nti abawala ba kuno bonna bonna balwadde ba nziku? Mbu alina mukwano gwe musawo era mwe yamugamba. Nga yamutandika atya omugamba? Naye bannaye kitaawo, wamma ky'olina okumanya, taatawo si musawo. Okitegedde? Nze njagala tufune lunaku ogende osinkane omuwala oli, w'anaakusiima bulungi naawe n'omusiima mugende ku musaayi. Babakebere, oba namala obbakebera, kye banaazuula kyonna ekinaava mu musaayi nga muli balamu bulungi buli kimu, tugende mu maaso n'enteekateeka zaffe. Wabula vva ku bigambo bya taatawo. Nsamba vva ku bigambo bya taatawo. Ompulidde bulungi? Ye maama. Bannaye omusajja oyo. Nakafeero saagala weebuze magezi. Saagala weebuzeebuze ebyo taatawo Kafeero byakugamba mbu olina kufumbirwa Nsamba, tokkiriza. Okimanyi bulungi Nsamba mwannyoko. Gwe nna Nsamba, oli ye Nsamba. Muli ba kika eki? Saagala kundeetera wano mawemuukirano. Okiwulidde? Ni mama namwe muleke kumbuzaabuza. Tata Kafeero ali mu kuŋŋamba nfumbirwa ensamba. Kyokka gwe oli mu kuŋŋamba sifumbirwa nsamba. Kati nze nkole ntya? Kati okole kigwawo tokiraba nti n'oli mwannyoko. Tokimanyi nti oli mwannyoko. Bw'obeera ng'owulira ng'okufumbirwa kw'oyagala, nze ŋŋenda kufunira omusajja ajja okuwasa. Beera mukkakkamu. Ŋŋenda kuleetera omusajja agenda okuwasa. Kati mwana nga sigenda simwagala. Nga tomwagala otya? Agenda kuba amagulu asatu obaana. Nti nno kubanga oli gw'ogenda okufumbirwa amagulu abiri. Maama. Ava mu maama. Kakkana ŋŋenda kuleetera omusajja olina okumwagala. Okiwulidde ekyo? Awo nno okoze bulungi ekyenkya okifumba. Obwedda ndi wabweru awo. Nga nange nategese dda. Nyaka chai. Okay. Kale neyanziza. Kale mukwano. Kakati ekirala. Matovu. Wanja. Omwana ngambye wamuganye okuwasa omukazi gwe namufunidde. Kituufu. Muganye. Ate oganye waaki? Anti wakoze ensobi. Ensobi nno ziringa ssatu ze wakoze. Ensobi esooka. Omulembe guno abaana tebakyabafunira, tebakyabalabira babeezi. Beenoonyeza ne beefuna ne basimagana, kakati ne bajja mu bazadde ne babanjulira banjulizi taata, maama, tusimaganye tugenda kweyanjula. Ekyo ne kiggwa. Eyo ensobi esoose. Ensobi ey'okubiri, n'oddira omwana ate n'ogenda omufunira omuwala ow'okuwasa ng'ali ku kyalo kye kimu naffe kwe tubeera. Ate ekyo kirina buzibu ki? Anti obuzibu obulimu, ensobi yonna gye tuyinza okukola wano etuuka mangu eri mu bakulu. Bakulu bannaffe babimanya mangu. Kati si oba olaba nze njagala mutabani wange awase eri ku kyalo ekirala ewala emitala, nti ensobi gye tuba tukoze wano erwawo okutuuka mu bakulu bannaffe. Kaakati ate ensobi endala esembayo eyokusatu gy'okoze, n'ogenda omufunira omuwala nga jjajjaawe musezi alya n'emirambo. Kakati oyagala mukamwana ajje wano atandike otufumbira ennyama y'abafu. Nze ndya ennyama y'abafu. Matovu, omuwala gwe nafunidde mutabani wange baali bafuuse ddi abasezi? Famire eyo gye tulabidde ebbanga eddene, eyo famire bafuuka ddi abasezi? Tokimanyanga? Bannange, abantu betukuze tulaba famire yaabwe gye tutegeera okuva gye yatandikira, bw'ogamba ssaawa zino nti basezi. Matovu wayinza okuwaayiriza. Sikuwaayiriza. Gw'olowooza buli kimu okimanyi. Omuntu bw'abeera musezi afuba nnyo okulaba nti akweka obusezi bw'abantu baleme kubumanya. Nze nakusooka ku kyalo kino ky'ova olaba nti nze mbimanyi. Kati obadde oteesa otya? Nze kye ŋŋamba tagenda muwasa. Nja kumufunira omuwala ku kyalo ekirala. Era bw'oteekawo embeera nga yakuwaliriza nti awasa oyo omuwala omuzzukulu w'omusezi, saagala nkwekwekerere, njagala mbeere wa mazima gy'oli. Omutabani wo nja kumuzaalukuka. Ojja kumuzaalukuka? Ye, sijja kulonzalonza nsamba, nja muzaalukuka. Omanyi kye tugenda okukola? Ekyo kyo sikimanyi. Ng'omuzaalukuka. Bw'onoomuzalukuka nga mufunira taata wo omulala. Ojja mufunira taata wo omulala? Ye ssebo. Igwe ng'omugjawa. Owulidde. Ng'omugjawa? Toyina baganda bo. Bajja kufuuka bataata be. Gamba weesigulidde ku baganda bange babagenda obeera bakita bansamba. Kati kale oba babeera bakitawo kababeere, naye nga nze tagenda kuwasa muzzukulu w'omusezi kumuleeta wano kundisa nnyama y'abafu. Tajja muwasa.